amanya Sheikh Umar omusomi w'edduwa Venance Ramastowa ku Ngabo stage. Mbadde nsiriseemu nga nkyesootinga oba nga nkyatunuulira ensi nga bw'etambula. Era mbadde siri wa kudda nga sijja kuddamu kubeera mu mawulire nga bino byomubira bitambula biri nasalawo nse tolinge n'entuula naye kimpaliriza okuvaayo olwa mukadde waffe Sheikh Muzata okuvaayo nga yeeyita nti yakola mu ofiisi ya Allah ate nga byakola tebiteekeddwa kukolebwa muntu akola mu ofiisi ya Allah. Kituufu buli sheikh aba akola mu ofiisi ya Allah, naye bw'ovaayo ng'oli sheikh ne weeyitanga sheikh ate nga gwe okulira abasabiriza ku mikolo olwo obeera tokola mu ofiisi ya Allah. Nosigala ogamba munkola mu ofiisi ya Allah naye nga gwe okulira ebigambo ebinene ebivuma abantu. Nakati abantu bonna bakitwala nti oyo ye muvumi w'Abasiraamu oba Abasiraamu bonna bavumi. Kyemuvudde mulaba nga nvaayo ne ngamba nti la ekyo kikyamu, oli Sheikh Muzata akikolanga ye okuvuma abantu, so si buli Musiraamu nti avuma abantu. Sheikh Muzata ekyokusabiriza ku mikolo akikolanga ye, so si nga Abasiraamu ffenna. Eryo bwadde ne ligambwako nnyiniryo. Kati nga nze Sheikh Umar omusomi w'edduwa nze nnyina okugambwako Sheikh Muzata. Nze ne bwana nvuma kuba nkimanyi era mugenda mutunuza mu kamera avume. Nze ne bwana vuma ebivumo tebijjaako ddiba, naye ekikulu nti ave ku Busiraamu bwaffe awoonoona. Kyakubiri, nvuddeyo nenjogera ku kigambo ekya Kenzo nti tugenda mukolera embaga. Era ekyo Sheikh Muzata ye yanzijeeyo okukyogera lwa nsonga ki? Ti omukolo guno ogw'abagaga kwagalana bakoze omukolo ogwo bo nga basalawo okulaga abaserebu nti tebalina ssente, bo be balina. So naffe nange oba nenvaayo ne ngamba nti la omukolo gwa Kenzo ngenda gukulembera ng'afunye omukazi oba mulemu oba muzungu oba muki, ye kasitaga nti ono ye mukyala we. Nze njagala kumukolera embaga ekubise eyo gye mwalabyeko emirundi 3 nga nze nkulembedde. Baserebu bannange tusitukiremu, twazindiddwa mwe muyinza okubeera eyo ne musirika busirisi ne mugamba nti ekyo bwekityo bwe kirimu. Temulaba nti kati mukadde waffe Muzata bwe yatuvumye oba bwe yavumye Kenzo, yavuddeyo n'abamusiima bakuba mu ngalo, abalala ne bamuvumirira naye ng'ayina n'abamukubira mu ngalo. Kati ye yeeyita nti muvumi wa Busiraamu, nti bw'onoobeerawo n'okojoba mu kikopo ng'oli musajja mukulu ng'ovaayo ng'oyita eno ng'omuwa akasente nga ye awaana ekyo tyaha. Kati olaba embaga baagikola naye nga mazima embaga eyo teyalina kubeerawo mu mateeka, kubanga oli omukyala muwoowe. Bw'abanga muwoowe, obuwoowe obwannika eyo tennamenyebwawo ate nga ddakiika y'emu nga bamukolera nnika endala. Sheikh omukulu amanyi amateeka g'Obusiraamu n'oyimirira ku mukolo ogwo n'ogamba alhamdulillahi rabbil aalamiina, neebaza nnyo rahmoono. Ekyo kikyamu. Nganze Sheikh Umar omusomi w'edduwa vuddeyo ne ngamba nti kanzire mu bivulu byange nga bwe nnali era ngenda kuzimansa paka mujjukire nze ebivulu bye mumpitako. Sijja kusabiriza, nzija kugaba. Ye Sheikh bwatwe bwabeera nazzi kuno nga Abasiraamu buli bwe tubeera tubaayo kugaba bugabi. Bano abantu be bazze okwonoona Obusiraamu baffe nga babaliwo okusabiriza, tulina kuwaayo kugaba. Era kati nkisitukiddemu buli kivulu ekiribeerayo ngenda kuddayo, ngenda kuzimansa paka Allah lwananzijjamu omwoyo. Sheikh Muzata byonna biri ku ye, avuma bw'asabiriza, yamanya abatali Musiraamu okoze kino ng'oyo si Sheikh, oba ye atikkira ab'amadiguli be bagambako ba Sheikh, oba ye atikkira yamanyi oba empisa zonna ennungi nti ye gwe zisibukako. So ntangaaza eggwanga lyonna nti Sheikh Muzata byakola bikolanga ye, tabikolanga Musiraamu, tatuvumaganya Basiraamu. Abasiraamu tetusabiriza, Abasiraamu tetuvuma, Abasiraamu tetuweyagaliza mbuka. Kati nze tebajja kuŋŋambako kubanga nvuma, kati nze nvume ebivumo tebinzijaako kugumba oba tebimenya gumba, naye nga mugambyeko Abasiraamu tetweyisa bwe tutyo, tulina ssente zaffe. Ekirala kyebuuza ku Sheikh tukulabye ennaku oyise naye kutwanjulire mumbeera nti hajjati taliiyo. Barakallahu fiikum wa jazakallahu khairan. Nabagamba nti hajjati wange oli ekyamuleetera okuseerera nti nategeeza eggwanga lyonna nti embeera zonna ensonga ezandika emabega wali zantuukako nga zisinziirako yali mukyala wange Hajjati Shatula Katusabe bwe yamanyanga mpasizza oyo gwe mulabyeko. Kati ye n'abuba n'agamba nti nze sijja kufumba na mujja wange waakiri kantwale ebintu. Amawulire gonna ge bankuba ge bolongoto be bantu be bateekawo mu be bannumiriza be balina sente bonna baali bapange
bupanzi nga bakulemberwa oyo ajati wange banimbanga mbu gavumenti yensiba gavumenti yekusiba yereeta bino yevulungutana bino okumanya nti bapanga bipange ntaddewo miliyoni 10 andeetera omusajja agamba namufera miliyoni 16 gwe mwalaba mu mawulire oyo amundeetera nanyimirira mu maaso ntaddewo miliyoni 10 tasobola kujja kulabikayo bano abaleetanga obuno obwana busimanyi bano bakalesere kano buno bulambo abandeetera omulambo abo nabo mbataddeko miliyoni 10 abaleeta kati bo bekweka bwekwesi naye byonna nabimanya nti byapangibwa nga biri anda oyo konako kasejjirinya kali bapanze kapange nabagamba oyo luuza ate mulinze abantu bekawempe sejjirinya mulinze wali mukalulu siri mbyabufuzi naye ngenda kuyega sejjirinya waddanga ku ntebe eyo obwa shehe mulekulira lukole misana sejjirinya eddoboozi lyekyebando wadda ku ntebe eyo nalonderwa ku kifo kyonna ne bekuba kwera kibuga kyaffe ekyekawempe obwa shehe mulekulira so njagala tukirira linga embeera eyo nti oyo ye mugole era omukolo gwe gwayanjulwa oba omukolo gw'embaga ye lwakuba nti yaliko walako mukyala munyarwanda omukolo gwali Rwanda so nayagala bigenda mpola mbadde sagala nabiteeka mu mawulire naye bwe mutyo so bwekito bwe kiri lwaki tomutulagaako mu kamera wano n'omwanjula official n'ogamba ono ye mugole n'ogoba abali olwomi abayinza omumuta ekimbejja kyange kiriwa kijje mukyala gwe nawasa ajati wange natabuka n'agamba nze sifumba na mujja wange naafutuka n'agenda kati ono ali makage eri gyali ateredde so ne kalina wano awali ajati yonkalu era saawa yonna kati ndi mu still searching entambula amaaso gagira bwega timagamaga gwembanziza mu kalina eno ono naye ali mu kalina eri oyo bwekiggwa nga noonyayo n'abalala babiri of course omusajja omukulu nganze omusiraamu alina okuba n'abakyala bana aye mukyala wange namubako byemubuuza tabimanyi ebyo amanyi Luganda